الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Festival zayo lesoni nga yarero neyenja kubikiri banna oluvanyuma tugende mu Ramadan. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atutuseyo ne atujukiza twasoma ku kira time twalabaki mulundi ogwawedde twali tugenda kutandika suratul Fath, essula erimu obuwanguzi obw'ekibuga ky'e Makka. Oluvannyuma lw'okutugobamu ne tugenda e Madina ne tubeerayo ebbanga lye twabeerayo. Ate waaliwo al-Fath, okuddamu okukiwangula obuto tukyeddize mu bintu bye twasoma omulundi oguwedde. Twateeka nnyo essira ku byafaayo ebyaliwo naddala ku sayidi y'Abaganda baffe abalina enzikiriza endala mu biseera ebyo, nga kumpi twalaba omubaka sallallahu alaihi wasallama bwe bakola n'Abakuraishi endagaano mu Hudaybiya, mwalimu okusirisa okulwana okumala emyaka 10 wakati w'Abasiraamu n'Abakuraishi ab'e Makka. Twakiraba nti mu myaka egyo omubaka yakikozesanga omukisa okuwandiikira bakabaka abaki ab'enjawulo. Bakizuula nti bakabaka abaawandiikirwa ebbaluwa mwalimu ow'e Al-Muqawqis. Oyo yayanukula bulungi ebbaluwa n'atuwa n'ebirabo. Yatuwa Mariyatul Kibtiya, nabbi mwe yazaala Ibrahim, n'atuwa n'aka bodaboda ke bayita adduldul, kayite kaddudu asobole okutambuza omubaka akolereko emirimu gye. N'atuwa n'omukyala gwe bayita Sirin, n'amuwa sahaba. Oyo yayanukula bulungi. Naye era twalaba nti mu be yawandiikira oba abantu abaaliwo ebiseera ebyo abataali Basiraamu, Abakatuliki naddala, twalaba mu Afirika twalinamu yatukiikirira yali Najash, ate mu Asia yali Waraka bun Nawfal, taata omuto wa Khadija radiyallahu anha. Ate mu Europe ne tusangayo omukiise Kaisar eyali afuga Rome nga bamuyita Herakl. Ne tulaba nti kumpi nsi yonna yakiikirirwa, nga tulaba nti waaliyo obuyivu obwaliwo mu kumanya obwa Katonda n'eddiini. Nagambye muganda wange Ibrahim atukolere kalisaaki, yakatukoledde kampimpi tujja kawuliriza badal adhan, akatulaga nti waliwo Obukatuliki bwaliwo obudde obwo nga kumpi ddala bwali bwagala okufaanana Obusiraamu, nga tewannaba kujjawo Obukatuliki obuliwo olwaleero obwayingiramu ebirowoozo by'abantu. Twalaba twalina super powers bbiri, eya Kisra ne Kaisar. Kaisar yali afuga Rome, nga Baromaani abo balinako okutegeera ku by'eddiini ezikwatagana n'ebitabo. So nga ate Bakisira bano Abafarisi automatically balina enzikiriza ng'eyo ekinnansi era weefaanana ey'Abakuraishi. Singa kubadde kwana kukola mikago
abasiraamu balikwanaganye nani balikoze nani omukago balikoze n'abafurusi oba n'abaruumu bali badde bakola n'abaruumu kubanga bangu bategeeragana ate abakuraishi balikoze omukwano n'abaki n'abafurusi kubanga enzikiriza zaali zikwatagana tulaba nti obulabe obuli wakati w'abatali basiraamu wakati wa abayahudi abaisirairi n'abanasara abakristaayo twagamba baani abasinga okuba n'obuzibu abasinga okuba n'obuzibu baisirairi eri obusiraamu tusina ku aya gye twasoma era ne bwe mba musoma alhamdu tubaawula ghairi lmaghdubi alaihim wala ddallin maghdubi alaihim be baki almaghdubi alaihim be bayahudi wala ddallin be bakristaayo aba tuli ffenna tubaawula etugamba abakristaayo abo balinamuuko obwangu n'omukwano gye tuli okusinga ku bayahudi bo balabe baffe ab'olulango era ndowooza mu myaka nga si miwanvu mwalaba ku paapa yajja wano yatambula mu nsi za Afrika alina ebikolwa bye yakola nga biringa ebyobusiraamu mwabirabako ku whatsapp byatambula nnyo abalina whatsapp alina gye yatuuka oba mu Central Africa eyo nayingira ne masjidi n'okuvuunama n'akola ki n'avuunama kitegeeza nti waliwo bye bategeera biwanvu lwakubadde nti nga bw'omanyira ebyenfuna kiba kizibu nnyo omuntu okulangirira nti nvudde mu ddiini erinziza eno nga mukulu naye oluusi amazima ayinza okuba agakola ki agalaba ate njagala tulabe leero Kisra tufoyo tujja kusoma tafsiri kuba tusigala lesoni bbiri etuyinza kusoma nitumalako ssuula naye ate zibe tusoma bijja kutuyambako ate okutegeera essuula ezo Kisra yali kabaka afuga abafurusi abasinza ensinzo y'ekinnansi yali super power wakati wa Rome ne Furus. Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam teyamutya kumuwandiikira yadde yali super power. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina wasahaba balile ku ngalo naye olw'okuba ndi muvumu ali fi ismatillah protection ya Allah tatya kuwandiikira kabaka yenna mumanyige ne mu bunafu bwe. Yawandikira Kisra n'amugamba nti bismillahir rahmanir rahim min Muhammadin rasulillah ila Kisra azimi Faris. Nti ebbaluwa eno oluvannyuma lw'erinnya lya Allah ngiwandiikidde Kisra ssaabasajja wawa we Faris. Salaamun ala man ittaba alhuda. Bw'atyo omubaka bwe yatandikanga okuwandiika ebbaluwa ze. Emirembe gibeere eri oyo yenna anaagoberera obuluŋŋamu. Wa amana billah wa rasulih. Nakkiriza Allah nakkiriza n'omubaka we. Aslim taslim. Yingira obusiraamu obune. Awone ekyolowooza. Awone ebizibu by'ensi eno. Awone ebizibu ebijja oluvannyuma lw'ensi. Siramu kuwone akatyabaga k'ensi ate n'oluvannyuma lw'okufa ku bulamu bw'ensi. Fa in abaita muganda wange singa ogaana fa inna isma almajusi alaik. Obubi bwonna obunaatuuka ku bonna abasinza omuliro abasinza ensozi bonna abasinza ebyawongo obubi bwonna bujja kuba gwo bwetisse. Lwaki? Kubanga annaasu ala diini mulukihim, abantu babeera ku ddiini y'abaki bakabaka. Kabaka kyagambye abantu bonna bakola bukozi. Bwasiramuka alhamdulillah bonna basiramuka, bwasigala mu bukafiiri kitegeeza nti singa tosiramuka wejja okwetikka bonna abaana abali wansiiwo ebizibu byabwe. Ebbaluwa yali nnene katugikomyawo.
kakati Kisra bw'amala okusoma ebbaluwa qaraa Kisra alkitab yasoma ebbaluwa eyo famazaqahu n'agiyuzayuza aba mutegedde oli ow'errumu yagikola atya yagisoma n'agamba ne banne nti omusajja oyo gwe mulabye abawandiisa ebbaluwa eno ki neegomba okumulabako naye wasayamliku mawdia qadamayya hataini na wano wentadde ebigere ajja kufugawo oyo yayanukula bw'atyo n'agamba bwe ntuuka waali fain kuntu indahu ghasaltu qadamayhi bwe ntuuka waali nsookera kunaaza bigere ebyo oyo yali asiramuka oyo yatasiramuka ono yayuzanjuze waqala fi ghartasa mu malala ne swaga ng'alaga banne n'ayogera ebigambo bino nga waagiyuza abdun hakirun omuddu omunyomoofu min raiyati ng'ali mu bantu ndiga zange yaktubu ismahu qabli awandiise n'erinnya lye nga lyasose okuwandika nazzaako n'eryange kisoboka kitya n'ayogera mu ngeri y'amalala falamma balaga dhalika rasulullahi sallallahu alaihi wasallam embeera bwe mala okutuuka eri omubaka qala n'agamba mazzaka allahu mulkahu allah obufuzi bw'amaze obumuyulizayuliza nga bwayuzizza ki ebbaluwa ate wakad kana kama qala era bwe kyali nga bwe yakola ki bwe yayogera bwe kyali bw'amala mulunkulu n'amalala okukola ekyo mu maaso g'abagoberezi be olw'okuba supapawa w'amaanyi ate musiru muzibu talina ku bya katonda kyamanyi akkiririza mu kusinza muliro akkiririza mu kusinza nsozi basupapawa abo babeera n'amatwale gaabwe nga bwe abazungu bwe balina amatwale mugamu ku matwale ge yalina ettwale lye yali afuga ery'e Yaman baata Kisra yasindika yatuma Kisra oyo ila badhani amiluhu ala Yaman omusajja gwe baali bayita Badhani eyali akulira ettwale lye ery'e Yaman qal n'amugamba ng'agamba omukulu w'ettwale lye ow'e Yaman kubanga Abayamani Bawarabu naye ng'ate Kisra ayina ettwale eryo yalifuga n'agamba omuwarabu oyo amutuma ib'as ila hadha arrajulu alladhi bilhijaz rajulaini funa abasajja babiri min indika akuva wooli jaldaini bakanyama njagala osindike okuva e Yamani bakanyama babiri falyatiyani bihi bagende bakwata omusajja oyo ali mu Hijaz Muhammad bamuleete kifuba wano wendi tutegeka oyo history timuyinza mutegeera mwabasoma Islam tebamubawa kubanga biri wala babawa bino ebisookerwako bino ebitabo binenemu mwali mubiwuliddeko byensoma kati badengenda okufa nga temubiwulirangako ate era baali baziise mwagabya amataali swalliyabe bimuliko bino mu bitabo mwebiri bimazeemu emyaka 1400 ate byaliwo nga n'obusiraamu tebunnajja temubiwulirangako muli ku swalliya kakati gwatudde wano tofiiriddwa ekyokubiri ebintu bino bye tusoma ebya audio tebifaanagana ebya written ng'omuntu awandiisa ebiwandiike bino tosobola kubyesomera ng'obijja mu kitabo oba kya Luganda oba kya Luzungu n'obitegeera oba munfuna kyeŋŋamba Qur'ani weziri ez'Oluganda naye bw'ogenda ogituukako ogisoma oba otona kyotegedde naye ng'ate Luganda
ekibuuzo kiri nti mbabuuza kumwani yali asomyemu ekitabo kya Abdurrazzaq kye yawandiika Allah musaasire Qur'an emberebe niyo kugifunula mu Uganda yamalako ejjuzu emazeyo emyaka 30 ani yali mazeko ejjuzu lwaki abaddugavu tetunnatuuka ku ddaala lisoma olaba omuntu agula amawulire n'agasiba mu busibi nseenene ate nga agaguze na ssente kati mukkirize nga mmwe abatandikirwako alhamdulillah tutandikirawo okusoma tukomya kuki obayambi baadde tebaliiwo ngenze nempapamu asindike bakanyama babiri bagende bakwata omubaka kifuba bakole weewalanga nnyo okubeera nga bakumanyi nti gwe kanyama mu bikolobero kyabulabe nnyo okubanga mu kitundu gwe gwe basinga okumanya nti mulabye gundi taliiwo mu kibi idhin ba'atha ashqaha bulijjo mu kitundu mubeera mba ashqaha abonoonefu baakyo nga gwe bamanyi nti gundi abakubawo mwalirabye weewalanga nnyo okubeera nga yeggwe qala lahuma sallallahu alaihi wasallam abasajja babalonda ne bagenda Madina ne bagamba omukulu sibo bakututumye Kisira akututumye n'abagamba nange siganye naye liyarji'a gadan mugende mujja kukoma wenja kyogere ku nsonga ezo subhanallah Kisira yalina obuzibu mu bufuzi bwe yali alwanaganye ne Roma nemukuba bubi nnyo abantu be ne batandika okumulaba nti takyalina muki mugaso abaleetedde babawangudde bulijjo bakuwangula ebiragiro bako byo yakoze eki mutabani we yennyini mu kiro ekyo mutabani we yennyini yeyamwettira Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba mugende tujja kukulabagana enkya mutabani we mu kiro ekyo mwe yamuttira wakatalahu ibnuhu layla mu kiro ekyo mutabani we yamutta bw'amala omutta nga bwe tulabye nti baali bamaze okumuwangula bano bakomawo enkeera bano n'omubaka bamutwalewa n'abagamba nti ani yabatumye nti Kisira yatumye Bazan n'atulonda tukunone tukutwale n'abagamba nti n'ababikira nti Kisira yafudde naye Kisira gyali omanyiyo Kisira yafudde bwe mugamba nti yatumye bantwale ne bamugamba tekisoboka okakasa tusobola okutwala amawulire ago nga bwogatugambye mu bakama baffe nti embabikidde era bwe gwali wajaa Bazan alkhabar amawulire abaali awo ne gamutuukako Seruganda oli ow'Eyamani afuga ettwale lya Kisira nti mutabani we Kisira yamusse kati mutabani bw'akwata entebe bamuyitanga Shirwai bw'amala okukwata entebe yategeera mission yali wakati we wa taata we n'omubaka sallallahu alaihi wasallam nti ebintu byatambula biki n'awandiikira Bazan eyalonda abasajja ababiri eyali omukulu w'ettwale ly'Eyamani tuli ffenna omwana n'amugamba unzulu rajula alladhi kana kataba fihi abi ilaik njagala osooka otunulire bulungi n'eriiso ejjogi topapa ensonga z'omusajja taata zaabadde aliko oli gwe yawandiikira okukola ki fala tahjuhu omusajja oyo saagala omuvume omuyise bubi hatta yatika amri linda lwenaawa amri endala oda endala ebyo gira obimamazi Bazani bwe yatunuulira embeera eriwo n'ebibaddewo wa aslama n'akola ki ye yasiramuka busiramusi waman maahu min ahli Yaman n'abayamani abaaliwo mu mbeera eyo omusajja nga amaze obbasomeramu ebintu ebitambudde naye n'akola ki n'asiramuka ne gurupu nnene kyenjagadde mu kyo
okutegeera nti kingdom ezaayo ebbiri mu budde obwo emu yali ya Rome tugirabye yali reactinga positively ate eya Kisira ne reactinga negatively naye byagenda okuwunzika ng'ekkiriza. Tuli ffenna tuli mukadde omubaka sallallahu alayhi wasallama amaze okukola ki mu biseera ebyo mu myaka 10 ye teyatuula buti yatandika kuwandiikira abanene bonna mu bunene bwabwe n'abatono. Ogwo mukisa gwali munene nnyo. Allah bwe yamugambira nti essula egyo tugenda okusoma inna fatahna laka fatha gwe tumaze okuwanguza oluwanguzi olw'olwatu kokkiriza okusayininga n'ofuna n'advantage ababadde bakutulugunya tebakyakulwanyisa waliwo endagaano nti kati owangudde otandise nakutabaala mu bakabaka ate eno oli ku safe side tokyalinayo ki. Abakurayisi baali bamutawaana nnyo ng'ate ennyumba kwe bali ya bbeeyi namuganda kokkiriza subhanallah tunoye ekyafaayo ekikulembedde engeri omubaka gye yekkakkanya n'agoberera ebirowoozo by'abakafiiri kino kiwandiike kino tukiwandiika mubijjukira obuwanguzi bwe twatuukako bwali bunene. Yeah. Si eyo kedaliro mpitirivu omukulembeze oyo omugobe ate omukulembeze abamugezi kakati tolaba nti mubajje yasobya ab'ekibuli balaba nga mubajje yasobya siba kiri naye nga twagala okutuuka ku buwanguzi obunene ab'ekibuli kwe kukkiriza nti kale wasobya naye tukkiriza tukusonyiye bye tutuukako mukadde ako tebyenkana bye tufiiriddwa mu budde buno. Kyali abadde asomesa akugambye teri amalayo byonna sibagambye byoli asobola kumalayo byonna musiramu munna asobola okuserera mu ango naye mwaseregese kimujja mu buki mu busiraamu omusonyiyirayo ku lw'obumu. Allah yamanya ntujja kayana وإن في شيء وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا waliwo era okulwana naye waliwo ate okukkanya ate tusigala nga tutambula oba okutegedde sijja kugendayo nnyo saagala nnyo byabufuzi. Akati omubaka bwe yakomawo mu Madiina ekintu kyasooka okufuna ekyomugaso ennyo ekyamutuusa ku buwanguzi kuwandiikira bakabaka. Kakati abakuraishi tubamaze sibe balabe baffe namba emu naye kati ate jjukira tulinayo abalabe baffe abalala abayahudi abamujjukira gye tuvudde emabega. Abayahudi baali mu Madiina ne baagala okukuba nnabbi olubengo. Mujjukira sitoola eyo bwe yali agenzeeyo tuyambagane baali bakola endagaano eyatuyambagane omusiraamu yatta abantu ne baagala okusasula ddiya nabbi naaga siina ssente kaŋŋende mu banywanyi bange abasajja ne balinnya waggulu ne baagala omukuba olubengo banu Nadhir banu Qurayza ne tubagoba luddawa naye baagenda ne basenga e Khaybara. Essula emu gyejjukira yukhribuuna buyutahum biaidihim wa aidi almuminin ne batandika okumenyaamenya buli kintu kyonna nga tumaze okubaga baleke kirekera ki n'abasiraamu ne batandika okutemaatema entende ennungi ez'ensuku ennungi kati bazeeguya niyo oluvannyuma ne beekuba mu mutima ne bagamba nti Allah baatunyiigidde. Allah n'agamba nti ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa biidhnillah. Ebe tekibayigula ttama byonna bye mwakoze Allah yakkiriza. Mujjukira sitooni ezo manyi Qur'an eno bw'otagisoma yonna lumulundi gumu tulina bwe tujja okulifalinga nti obijjukira ng'eyazze leero ajjukira mpewo kitegeeza nti tujja kuba tumulese. Kakati abasajja bano Abayahudi bwe twabagoba mu Madiina badduka balagawa Khaybar ne basengeyo balina ssente baagula basimba amalimiro ne bakola embiri ez'amaanyi. Omubaka n'agamba nti ena advantage nnene kati nga twemaze okuwandiikira bakabaka ate kati kanjolekere ki
abayahudi bano nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagenda eri abayahudi kubanga abayahudi abo mujjukire history nti abayahudi bano wadde twabagoba ne bagenda e Khaybara basigala balabe baffe era nga Allah yagaa nti ojja kubasanga balabe bamwe abasookera ddala kati babeera mujjukira Ghazwatul Ahzab olutwalo lwalimu agabinja agamu ku gabinja ago abayahudi basinzira eno gye baddukira e Khaybar ne bakolaboletinga n'abaki n'abakurayisha abaagala okujja okumalawo obusiraamu luddawa mu Madiina era kwe bagiyita Ghazwatul Ahzab agabinja geegatta gamalewo obusiraamu nga tulina omulaba ave eri mu bakurayisha e Makka nabana bali wano abali okumpi e Khaybar bonna beegasse baagala bamalewo oluki babakikole mujijjukira Allahu akbar nja kubabonyabonya nnyo ne history kuba tosobola kuvunula Qur'an nga tomanyi history kati omubaka yayolekera ab'e Khaybar abayahudi abaliyo istamala ala al-Madina ebintu bino bingi naye ngezaako bifunza ku kibuga ky'e Madina bwe yali afuluma yalekawo omusajja bamuyita Siba ibn Urfuta al-Ghaffari namugamba nti gwe tukuleseewo nga amiri sigala ng'okulembera ekibuga omusajja oyo yakulembera bulungi ekibuga bano ne bagenda yagenda n'abantu 1400 mu mwaka guno gwe tulimu gwakumeka twava e Khaybara Hudaybiya mwaka gwakumeka gwa mukaaga ne tukola endagaano kati mu gw'omusanvu alumbyewa Khaybara kubanga Khaybara lwaki tubalumba beekobaana n'abakurayisi lumu mu mwaka ogwokutaano okwagala Ghazwatul Ahzab batumalewo ffenna katwagala okubajja ku lusegere wano we bali baleke okuddayo okukolagana n'abalabe baffe okutumalawo oba tukkiriza kubanga Ahzab yaliwo mu gwakutaano Sulhu Hudaybiya gwa mukaaga kati ogw'omusanvu tuli twagala okumalawo bano olwedde tumaze abakurayisi okukola nabo endagaano kati bano katubalumbe kubaanawo balabe baffe ate bali kumpi naffe oba tuli ffenna basiraamu bwe mulaba mbasibye masomesa nga bibayinze muŋŋa ntukomaawe nkakasa nti si grade yammwe goge mazima naye olwokuba nti bwe mba nsomesa wano nsomesa abantu abali mu universities nensomesa abali mu secondary nensomesa aba primary nensomesa n'ebipizanti bapizanti banneekolera jange akati mwe banneekolera jange mukkirize bwe mulaba otole mu byotoddemu naye waliwo abajja obifula lesoni si mwe mwekka mwe muli mu kibiina mwe muli mu kibiina ku lw'abataliiwo mulize basiraamu sagala mufenge ebintu bino mu busiraamu mwebiri nga temubiwulirangako era temulina gye mujja kubiwulira mbakakasa nange nkimanyi kuba nkulidde wano kaakati mukibi balekamu eno isi erimu eyabuzi ne bwalala eno erimu namwe mulaba research kaakati nti mu kibuga balekamu sahabi Asibah bano ne boolekera bonna abaali e Hudaybiya ku luno baakola ki bagenda era bwe baali bagenda abannanfuusa abaasigala mu Madiina nga tebagenze e Hudaybiya nga tebagenda baayagala bagende ne Rasul wa e Hudaybiya lwaki kuba e Hudaybiya nsi y'abagagga bagimanyi bayahudi bagagga balina amalimiro balina ki ate bakimanyi nabbi tagenda wantu n'atawangula basuubira nti nabbi kagenza ajja kuwangula bagabane oyize musuwa mujja kulaba mulimu esitula mutujja okusoma aya nga tubagamba nti abatagenda Khaybar temutugoberera kati bwe tunatuuka abatagenda Khaybar temutugoberera ataliwo kati tajja kuba ategeera kitwa oba ndinamu akati Asiba ibn Urfut al-Ghaffari bw'amala okusaala fajiri agenda okulaba nga waliwo omuzeeyi azze bamuyita Abi Hurayra. Abi Hurayra azze okusiramuka. Bw'osoma Abi Hurayra oyinza okulowooza yali musiraamu okuva edda nga mwe muluwuuza nga bwe mulowooza nti bataata bamwe basinga gavumenti amaanyi. Omwana omuto alowooza nti taata alina amaanyi okusinga abasirikale naye ne bajja abaloonirwa alaba nga bamulabakkirira
mumwanyi nagani muzeena yasobola okudduka kakati Abi Huraira basahaba abanene bebuulira abamu basiramuka bukulu nga bamaze n'okutta ku basiraamu ba Khalid ibn Walid basiramuka myaka leti kakati Abi Huraira bwajja Abi Huraira yajje Madina mu mwaka ogwo gwe tulabye nga azze okusiramuka nga nabbi mu Madina takola ki talimu subuhi bweggwa ono gwe baalekera ekibuga meeya n'amuteekeka bulungi n'amuteekerateekera n'amugamba nti yolekera banno bakuttaawo baagenda ekituuka e Khaybar ebyali e Khaybar ebyaliyo kakati abasajja abaali e Khaybar bwe bawulira nti nabbi ajja baatya nnyo abayahudi ne bawandiikira abamu ku bawarabu abaali mu mambuka yabange mujje mutuyambeko adu yazze baali bajja okumuyambako ne bafuna ebizibu mu kkubo ne baddayo abadde ajja okuyamba bwaddayo kiba kitegeeza nti psychological oli defeated wasoose n'owulira nti oli munafu gw'obadde osuubira okukola ki jazze for example obadde mu nju omusajja n'abwandula oluggi lw'ekigere bappa n'okuba enduulu kati bw'okuba enduulu n'owulira nga bali baana baggula enzigi bazze okukola ki omusajja n'ateekako kapiisito bappa oka bukuze bannayiba bajja omanya nti abo bannayiba buli omu otandika okuwulira enzigi nga zikola ki n'omanya nti baggaddewo nfudde kati awo buli ssente gye bakusaba okola ki ojjayo bujja so nga n'empale eba egudde toyinza kumanya nti oba oyambadde oba nedda kakati bano baafuna obugumu nga bamaze okweyambisa abawarabu abakambwe ab'enajidi mambuka mu northern katukkirize nti abakurayisi bali babeera Kampala kakati nga waliyo abanothana ab'ejjubiiri abakurayisi ne bagamba mujje mututaase ne baba batuuka mu kkubo ne bawulira nti ate ekiri ewaabwe kifumba mutuku ne badda ewaabwe bataase ewaabwe ne babaabulira kitegeeza bano bamenya muki era abasiraamu bwe bajja ebyaliwo byaliwo binene sijja kgenda mu maaso nnyo ne babaawo okukkaanya bano ne bakola ki ne basarendinga ettaka lyawa ly'e Khaybar n'ebiriko ebyobugagga ebiriko mwana wattu ne babituwa kiba kitegeeza ki Islamic State emaze economically kati eri power mu byenfuna efunye ki tufunye amaanyi bano batidde ne batulekera ebintu tutandise okufuna ku ssente kati jjukira nti entalo zeeri tuli safe tetukyalwane wali endagaano ate bano mu byenfuna tuli ki ebyaliwo byaliwo abasiraamu ne bawangula ekitundu ekyo wakati waayo omukyala twafunayo omukyala maama wabakkiriza gwe bayita Safiya binti Huyay yali muwala nga yafumbirwa omusajja munene mu Khaybar omwo bamuyita Kinana bin Abi al-Haqiq yali musajja munene nnyo ne tumuwamba omusajja oyo yattibwa olw'olukwere yakola twakola naye endagaano aye naatulyamu oluki olukwe nattibwa mukyala we n'afuuka namwandu nabbi n'amugabira sahabi omu sahabi oyo gwe twalaba baamuwako ebbaluwa lumu ng'alina gy'agitwala n'amumuwa abantu ne bagamba naye tekiwoomye omuntu oyo omubaka gwe wali mututte kubanga munene nnyo mu mbejja nabbi abantu ne bakkaanya Sseruganda n'akola ki n'amuta munene sanga lya mbugo bamwahaji Kaweesa no tekijja ate kyakola politikali kyakola buli abakyala bonna be twali tuwambye kasa nabbi yawasa omukyala oyo basahaba bonna ne bagamba nti tuyinza tutya okuddira balamu omubaka ne tubafuula abazaana tubatadde kyakola bate kyakola yadde Haji Kaweesa yanyiiga naye ate kyakola bantu bonna bagamba nti tuyinza kufuga balamu baana
bamukamukaaba nedda ne babata ne babajja mu buddu kyeŋŋamba kakati e Khaybar eyo twafunirayo obuzibu tufuniddeyo omukyala etufunirayo ettaka etufunirayo ebirime obusiraamu ne bugaggawala naye twafunirayo ebizibu waaliyo omukyala bamuyita Zainab binti al-Harith omukyala bamuyita ani omukyala oyo yabuuza basahaba nabbi asinga kuwoomerwa nnyama ki nti ya mbuzi naye awoomerwa nnyo akaki akakono kwatirira mu katono sheekh awoomerwa nnyo akaki akakono olindaganya wali full stop kwatiriramu maya sorry awoomerwa nnyo akakono omukazi n'agenda ayokya kabuzi olwokya shadida najja akatonera omubaka naye omukono guno gwasinga okuwoomerwa yateekamu obutwa buki bungi okusingako awalala najja aleeta omukono ogw'embuzi nabbi n'alumako naye teyasobola kumira yeekengera kakati bwe yeekengera sahabi omu erinnya lye bamuyitanga bamuyitanga Bishr bin al-Barrad ibn Ma'rur n'alya ye bwe yalya yamira bumizi n'afiirawo naye wali mu lubereberye nabbi bwe yalya yeekengera mu kwekengera abanoga nti kiki mubaka n'agamba nti akagulu kano kambuulidde nti mu nnyama mulimu obutwa nabbi yalinanga ebyamagero mwali muwuliddeko nti nabbi yalina emimbali gye yali asaalirako ekiti ekikalu bwe bamukolera emimbali ennungi n'akireka kyakola ki alabyeyo ku luko olukaaba kati bwe tuba tusomera ebya nabbi tubifaananyiriza bibyo biwe space mu bwongo gulewo ka space mu byo bwa nabbi n'agamba nti ennyama eno eggumba eririko limbuulidde nti kuliko obutwa n'awanda seruga n'agaa n'awereka kuba mulimu abantu abakalukayizo galeeta yana ggwe ye bwe yalya omukyala bamubuuza ennyama ogitaddeko obutwa ennyama taddeko obutwa n'agaawa maleeta ye nabbi omukazi yamusonyiwa naye sahaba bwe yalya n'afa n'omukazi ne bakola ki babuuza omukyala lwaki ennyama eyo wagitaddeko obutwa n'agamba bw'ati ekyateekesezza ennyama eno nenteekako obutwa inkaana malikan nakigenderedde okulaba ndaba eddala oli nabbi oba nedda singa onoobeera mufuzi wa bulijjo istarahtu minhu tujja kuba tukoze eki tukuwonye wa inkaana nabiyan nkakasa bw'oba nabbi ng'oli wa ddala fasayukbar ennyama ejja kukubuulira nti mulimu obutwa ekitegeera oti ekitegeera nze nakikoze nkimanyi nti bw'oba otutulugunya watugoba egindi netudduka kati otulumbye eno olwo otugobye kati kankutesitingire ku mbuzi wallahi bw'onooba nabbi ennyama ejja kukubuulira nti mulimu obutwa naye bw'otooba ennabbi tunaaba tukuwonye yalla mwabiwulyako banedda kati badde mugenda kufiira gye kati kakasa nno n'ebyali gyaliyo bino tuwugako buki ozi inna fatahna laka owangudde oluwangulula olwatu n'ekyo kitundu tumaze okukikola ki ekyo tukiwangudde bakituwadde emakka tumazeyo mubakuraishi neno tukoze eki kati tusigaze obuzibu bumu central tugimaze ne south tugimaze katusigaza abantu ba northern eyo naye ndoza buli bantu babeera mambuka babeera babazibuzibu abantu b'e Najidi nabo baatawaanya nnyo ki obusiraamu omubaka naye n'akola ekisoboka waliyo entalo zesijja kubabuulira waliyo olutalo olwayita daatu salaasil newabeerayo ne daati riqa arriqa basahaba baatambula n'ebigere ebigatto ne biwulika arriqa ne batandika okusibako
ebigoyegoye ebikadde biziina ku bigere naye olwo sijja biyingiramu na yaziina jama nakwerabidde nawuminze nange muganda waffe Ibrahim alina kalisaaki teyatukoledde nakongera okukukatiriza byetuze tuyitamu okulaba obukatuliki buno buzze butambula butya lwaki kuba ojja kuwulira eyo gye tujja okusoma mu Qur'an nga waliwo abakatuliki be batulagira okuwasa nga waliwo abantu bantu ekitabo bajja otulagira nti abo bwe baba basaza ensolo mugirye muwasa muleke ku ddiini yasigale ng'asaba nga teguli musiraamu maaso gye tujja okugenda si kati temunnakula naye erimu yammwe bwe neegenda ekula tujja kugenda twogera ebinene naye kyetaagisa okubeera ng'omanyi message efaanananga eno bagwa mu kiti ki abateekwa okubeera nga bawasibwa nga bebasaze tubirya katulabe ono muganda waffe yakoze risaaki ansingako ebyolusungu yabimanyi sibimanyi nnyo bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaŋŋamba noonyerezeeko ku bantu bali abakristaayo abayitibwa abaaliwo ku mirembe giri emikadde abayitibwa ba Ebonite. Ebigambo bino byawandiikibwa bo bali bana ba Bible scholars abamanyi baabwe abamanyi baabali abakristaayo ba ab'abakatuliki. Agamba nti we look today at the Jesus movement in Jerusalem formed by early followers of Christ and headed by the disciple James. Nti tutunuulira mu kunoonyereza kwabwe nti batunuulira ekibinja ky'abakristaayo ekyaliwo era abaagobera Yesu Kristo mu kusooka nga kyali kikulemberwa omu ku bagoberezibwa ayitibwa James. Oyo James yali muganda wa Yesu Kristo okusinziira ku bitabo byabwe ng'azaalibwa Yosefu. Their understanding of Christ differed fundamentally from the religion later formulated by Paul. Nti okutegeera kwabwe okw'obukristaayo kwali kwawukanira ddala ku ddiini eyatondebwawo oluvannyuma lw'ebbanga ng'etondebwawo omusajja ayitibwa Pawulo, whom they consider to be a false teacher. Bo gwe baatwala nti mufere. Pawulo yakola obukristaayo oluvannyuma lw'ebbanga eddene. They had got a gospel written in Aramaic which is now lost to us. Balina enjiri eyawandiikibwa mu lulimi oluyitibwa olu Aramaic, olulimi Yesu lwe yali ayogera, which is now lost to us, kati ekakyaliwo. Modern scholars have described their theology in terms that closely resemble the religion preached by Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nti abanoonyereza kati oba abasomi b'ennaku zino balabira ddala ng'eddiini yaabwe gye baalina efaananira ddala n'eya Muhammadi gye yasomesanga. This group of early Christians, known as the Ebonites, the poor and sometimes Nazarenes, nti ekibinja kino eky'obukristaayo kyali kiyitibwa ba Ebonite nga mu lulimi oluzungu kiba kitegeeza Ebonite kiri mu lulimi luli Aramaic, the poor kitegeeza abaali abaavu oba ba Nazarenes. Nagama, they were labeled heretics and persecuted by the Orthodox Church, which adopted the teaching and interpretation of their archrival Pope of Taurus. Nti abasajja bano baatunyizibwanga eddiini oba abagoberezi bano abajja ne bagoberera ensomesa ya Pawulo. Bo bali ba Ebonites baabeeranga nga batunyizibwa nga babonyaabonyezebwa nga babonyaabonyezebwa bano abaali bagoberedde ensinza eyali etondeddwawo. According to Bible scholar Barry Wilson, okusinga ku mumanyi waabwe ono omukugu mu Bible agamba, the main features of the Ebonite theology can be summarized in the following. Bye baali bakkiririzaamu ebikulu biri mu nsonga zino. Jesus was created human and not divine or not God. Yesu Kristo yali muntu buntu era nga si Katonda. Jesus was a teacher, yali musomesa. Jesus was expected Messiah, ye Kristo eyali alindiddwa. The law of the Torah must be observed era nga bakkiriza nti amateeka ga Musa galina okubeera nga gagobererwa. Theirs was the earliest congregation of followers to Jesus. Bano be bantu abaasookera ddala okugoberera Yesu Kristo
starting from around 30 AD okutandikira mu mwaka gwa 3 bano ba Paulo bajja mwaka nga gwa 7 then ebitabo bye bawandiika bwe babigattagatta ne biwandiikibwa mwaka 325. Several church fathers described how Ebionites rejected the divinity of Jesus, tebakkiririza mu kya Yesu Kristo kuba Katonda, the atoning death of Jesus, tebakkiriza nti Yesu yafa ng'akomererwa ku musaalaba. According to those church fathers, the Ebionites emphasized the oneness of God and humanity of Jesus. Bye baali basinga okusimbako essira bwe bw'omu bwa Katonda era n'okubeera nga Yesu Kristo yali muntu nga si Katonda. They considered Paul an apostate of the law who corrupted Jesus' message. Batwalanga Paulo okuba omufere eyabuzaabuza oba eyayonoona message Yesu Kristo gye yaleeta. Nagamba nti what is really significant from the Muslim point of view, okusinziira ku basiraamu ekisinga obukulu, is Dr. Wilson's suggestion that ye Dr. ono omumanyi waabwe okusalawo okukikkiriza the Ebionites survived, nti abasajja bano baasigalawo until the Muslims conquest of the Middle East, okutuukira ddala ng'obusiraamu bumaze okujja mu Middle East, when the Ebionites were absorbed in Islam, era nga bonna abasinga babeera nga bayingira buyingizi mu busiraamu. This can help to explain why kino kiyambako okunnyonnyola lwaki the Christians of Syria and Egypt were converting to Islam in mass numbers in the 7th century. Kinnyonnyola lwaki abakristaayo abali mu Syria ne mu Egypt bayingiranga mu busiraamu nga bangi mu mwaka mu kyasa ekyomusanvu kyekyasa omubaka sallallahu alaihi wasallama mwe yatumibwamu. It is possible that people who were in contact with Ebionites or were Ebionites themselves, kitabika nti abantu bano abaali ba Ebionites oba abayogeranga nabo recognized as truthful the revelation of the Quran. Bakakasa nti Quran kyali kitabo nga kituufu nga kyamazima. The Quran, with its uncompromising monotheism, its insistence on humanity of Jesus, Quran olw'okuba nti eremera ku nsonga nti Allah ali omu, ate n'eremera ku nsonga nti Yesu Kristo yali muntu nga si Katonda, and the rejection of the Trinity, n'okugaanira ddala nti Katonda tali mu busatu, closely anchored the Ebonite belief, kyayongera okunnyikiza enzikiriza y'abasajja abo, and was in complete harmony with what they knew about God and Jesus. Kyali kikwatagana bulungi tebaali bamanyi ku Katonda ne Yesu Kristo. They probably recognized Islam as continuation of the same message of God. Ne balabira ddala nga obusiraamu, it is the continuation of God's message delivered by Jesus, Moses, Abraham and the prophets. Nti kweyongera maaso okw'obubaka obwaleetebwa Yesu Kristo, Moses ne Abraham. Ndowooza ebyo bisangibwawa. Waliwo ebitabo byabwe, waliwo ekitabo ekimu kiyitibwa Lost Scriptures, books that did not make it into the New Testament. Ebitabo ebyabula oba ebitabo ebitaateekebwa mu ndagaano enkadde. Bikira bye batuula mu mwaka 325 ne balondawo ebitabo ne bagamba bino tubiteekemu, bino tetubiteekamu. Kati ebitabo ebimu ne bibeera nga byabula. Waliwo ekitabo ekirala, James the brother of Jesus, James muganda wa Yesu Kristo, n'ekirala Ebonite, the Oxford Dictionary of the Christian Church, Oxford University Press. Kyoyanziza ssebo abasoma oluzungu awo wetugasiza ogyeko luno olw'okuwandiisa endagamuntu olwo lugasa umma yonna. Ebigambo ebyo tetubijje mu bbanga era wakitubireese. Jjukira twasomye nti waliwo abakatuliki abaawuliranga Qur'ani ne bakaaba, oba mubijjukira? Abo baagiwuliranga ne bakaaba. Lwaki? Baategeeranga amazima, era lwaki obusiraamu oyinza okuwuunya abantu abaali awo baali bakatuliki nnyo, lwaki baayingiranga nnyo obusiraamu, bannajjaasi baani? Ebigambo by'obyo byasomye bw'obigatta
ate bijja kutuyamba ne maaso bw'onoowulira tukugambye nti omusajja atali musiraamu bw'asala ensolo ogirya tutegeeza abo naye bamu naabitegeera nti osobola okumuwasa tutegeeza baki ba ebonite tutegeeza bano basebonite kale tuddeyo ate oba mukyajjukira bwe twabadde omubaka akomyewo endagaano ekoze eki ewedde naye bwe baali bakola endagaano mu Makka essuula zino zonna ezigenda okutandika z'e Makka okuvaawo tulogenda kati tojja kuzitegeera katumanyi byafaayo bino kabitumenye eri tujja kulifalinga buki omubaka sallallahu alaihi wasallama sayidi y'abakuraisha agimaze sayidi y'abayahudi agimaze n'abennajidi abamaze asigaze obuzibu bumu abasajja b'e Roma balina ekitundu mu bawarabu kinene kye bafuga fuga Yamani balinayo ettwale lyabwe waliyo n'amatwale Gassani oli ettwale lyali ddene bayita Himyar ero lyali eno mu Maserengeta ate Bagassani nga bali mu mambuka naye ng'ate bo eri Himyar tugiraba yafugwanga ba Furusi kakati ate Bagassani bafugibwa ba Roma naye ng'ate bawarabu ate abawarabu abakatuliki abo twabasangamu obuzibu bunene ati nabbi n'ateekateeka okulumba amatwale g'abawarabu abakatuliki abaali baleese obuzibu yakuŋŋaanya bagiyita ghazwatu Mu'ta oba ma'arakatu Mu'ta tugambye eri kingdom yali nnene abasiraamu baki batono omubaka mu mwaka ogw'omunaana ogw'okumeka twali e Khaybar mu gwakumeka basajja tebaatuula agwamusa kati mu gw'omunaana twolekedde ejje erisinga okuba eddene bukya busiraamu bubaawo n'obusiraamu ne butegeka ejje eddene bukya bubaawo nabbi yateeka abasahaba 10,000 nga zigenda okulwanyisa abafurusi emitwalo 20 gwe bwe bakuteeka y'ogenda balance of equation weeryawo yabeeta abasahaba 3,000 zigenda versus abasajja emitwalo 20 ate abakambwe abawarabu abakatuliki abafugibwa Rome bagiyita ma'arakatu Mu'ta abayagala okusoma ku bitabo ebyo agisoma okumanya olutalo olwali luzibu ndoze mwalulabye ddani agenda okuwangula mu magezi aga bulijjo bagandi Haji Isaaka n'enkatani asooka okufa kugamba ani waliwo amagezi agasookerwako tuli gali aga Allah gasookerwako nkatani Haji Isaaka naye asooka muti yabo timuti oba mubikanze mubikaye ye tajja kunyiga musajja wa taalimu akati Nabbi sallallahu alaihi wasallam ejjeero lyamukanga nnyo kubanga yali ligenda okutulumba nalyo litulyewo nabbi nagati silla kugende n'alonda bakamanda 3 ate nga mikwano gye nnyo naye ng'amanyi bonna tekuli n'omwajja kudda yasooka n'alonda Zaid ibn al-Haritha ye musajja yakulira mu maka ge eyazaala Usaama bamanyi bagambe ti Muhammadi yazaalani Allah n'alibiyingiramu mubijjukira namugamba Zaidi gwoba osooka okukwata bendera gwe muduumizi bamukwasanga bendera namugamba bw'oba ofudde amubika ekwatika nga bakomeze okubika bw'ofwa Jaafar ibn Abdul Muttalib muganda wa Ali ibn Abi bagwa mu kika kyekimu Jaafar gwojja okukwata bendera Kasamu naafa yibo mulaba ku ttaka ng'agudde bwe gimugyeko songa embere n'amagye Jaafar bwe bakutta Abdullah ibn Rawah kwata bendera basatu bonna yababika ate nga talimba era tekuli yadde naye bw'obeera gwe baga nti gwogera bende munno bw'afono yakwata munno bw'afana bitalimba bwe bakunoonya enkeera bakulabako bakuwulya nti tumusanze kabula soke ng'agenda ku piki busiraamu muno si bwe bwaffe basatu teryadda
bano 13 boolekedde 20. ate abakambwe agamba nti bonna battibwa bwe bamala okuttibwa asembayo Abdullah ibn Rawah bwamala okuttibwa ng'olutalo luli bulala sahabi omu bamuyita Harith bin Arqam n'akwata bendera n'agamba bannange njiwaani wabasookera ku bukulu ani gwe babendera ne bamuga abaliwo ne baga nti gwe njina agikutte gw'obwobeera nayo naga nti ngisudde nsi ngiganye mwe mukubaganira bitaliimu basajja olabayo gye bali basahaba ne baga nti kino kyakkola Khalid ibn Walid kwata bendera mu lutalo olwo Khalid ibn Walid yalwana n'ag'omu buto gwonna n'aseetinga bulungi olutalo lwe bwe yabatizibwa erinnya eriyitibwa Saifullah ekitala kyani olutalo n'alutula ku ki yabatta ngatta ebiwuka Allah namu naye Nabi sallama mu lutalo olwo yafuna ebirango balimu utayiri eri walaggulu nabbi ali mu Kampala Allah n'amubikira nti abasatu bonna baweddewo ye nabbi n'atandikira okubikira bannannyini bantu nti bonna bali message ngifunye bonna abasatu benna tudde bakoze eki baweddewo edduwa mukoleze abadde akutte bendera agisudde Khalid yagikutte Saifullah Khalid yajja n'obuwanguzi naye obuwanguzi obwo ate bwatereebula buli muntu yenna abaddemu akaki olaba bawangudde abo fe abali wano tutandike butandi kusiramuka inna fatahna laka ena ali ku safe side ku ndagaano bano bakadde kati atandise kutabaala ki akati nabbi bwe yali abasibula yayogera bino ogenda mugenda usikum bitaqwa Allah mbalamira okutyani wabiman ma'akum min almuslimina khayran buli musiramu gwe mutambudde naye bali abasatu baduumira buli musiramu gwe mutambudde naye khayran bannange mumuyite buki bwe mufuna obutakkaanya mutuule mukkaanye mumalirize ukhudhu bismillah fi sabilillah bismillah mugende mutabaale okubulya Allah mugende mulwanyise man kafara billah buli yenna gwe mulaba atakkirizaganya naki wala tagdiru tembaako kyemukumpanya wallahi bwe munaaleeta obukumpanya ne munyaga ebintu by'abantu mu bulyaz'amaanyi wallahi temujja kuwangula mubeere beesimbu mu buli nsonga temukwata abakyala temubba ebintu by'abantu mu ruutingi wala tagdiru bwe munaakikola Allah tajja kuba nammwe wala taktulu walidan omusanga omwana omuto temukola ki wala imra'a temutta omukazi wala kabiran faniya wadde omuzeeyi ayengebuse temukole ebyo bwe muneekwata ku byembagamba obuwanguzi tubulina niye wano entale zaffe abaana tukwata bakwate ne bannyaabwe wala mun'azilan fi sawma'atihi oba bisawma'atihi omuntu yenna gwe musanga mu church mu kereziya ng'ajeeyo ali mu kusinza temumukwatako wala takrabu nakhla temusemberera entende z'abannammwe entende gye ziri balima bakola ki temuzikwatako nga bwe musikambula ebikajjo bya ku nnyimbe wala taqta'u shajara temutema ki amanyi environment temutema emiti yina omugaso wala tahdimu binaan temugezaako okumenya omuzimbo gw'abantu gwonna oba gwa ssubi oba gwa bipapula wa idha lakitum aduwakum min almushrikin bwe musanga omulabe wammwe mba mushrikina fad'uuhum ila musooke mukolako da'wa nga mumuyita addewa ila Allah soka nabo fad'uuhum ila ihda thalathin musooke mumukowole aduyi wammwe nga mumugamba ebintu bisatu buli mwe kitakoleka naye bagandi bw'osanga omusota mu nnyumba togutta okola otya ng'oli musiraamu gugambe fuluma ebintu siiyo
muyingidde ennaku mmeka 3 waliwo omusiraamu akisobola alina imaani osanze ettemankima liri ku buliri nogaa nti ssebo fuluma wano si wawu nejjo ku zoori olisanze ssebo naggaa jjo fuluma bwe liweja 3 nga teririna fuluma likube naye tolikubanga nga tokubanga osoba mu njuyo nga tulina kuwa woninga ennaku mmeka omugenyi amala ennaku mmeka ayinza okuba mugenyi tomugenyi 3 bwe ziggwako abaduyi Sheikh oyinza okukikola pozi nga yadde namago yetaluma era kale n'abagamba nti mubagoowole ekimu ku bisatu fal islam okkiriza obusiraamu nti nedda wa imma al jizya onoowa omusolo naye ng'oli wansi wa gavumenti ya busiraamu nti nedda wa imma al harb katutandika lutalo ebintu bimeka n'abalamira bwati akati omubaka sallallahu alaihi wasallam n'asibirira ejje ne litambula baganda baffe abasatu tebadda n'abantu abalala 12 bonna mu kuzingira awamu be bafiira mu lutalo lw'abantu 13 balitwatta nkuyanja naye okutta entalo ezo zibeeramu nasru min Allah obuyambi bwani size entalo ezaffe eza bulijjo nkuba nkukube nga byammwe biri plaini temulimu nasru min Allah bibeerako okutaasa kwa Allah katulabye endagaano y'e Makka etugasizza ab'e Makka tetukyalwana nabo ab'e Khaybara tubawangudde ab'e Najdi tugwangudde ate ne Mu'ta tukoze eki obuzibu bwe bujjira mu ndagaano mwalimu akateeka akagamba omuntu yenna anaavanga mu ddiini y'obwajjajja n'agende wa Muhammadi Muhammadi omuzzanga ku ddiini y'ennono naye yenna aliva ewuwo nadda eno tetukumuddiza kuba aba andibazze ku surata ki istakimu oba omuwabizza kati ateredde omubaka yakola ki yakkiriza naye ekyerabirwa tebakonna ku bakazi ti omukazi yenna ayiva eno najja mu busiraamu lwaki omukazi teyayogerwako tekyali mu bwongo bwabwe ti omukazi asobola okutambula okuva e Makka agende e Madiina olugendo mwali mulutambuddeko abagenda e Makka bw'ogendanga e Makka ng'omanye ebyafaayo totunuuliranga butunuuzi nsozi n'otambula semeza ekifaananyi ky'ebintu bye tusoma abasajja bali ku nsolo gw'oli mu mmotoka balina mazzi gookya gwe buli petrol station bakuwa ebinyogoga balina ntende gwe bakuwa mikaati n'amata naye awamu n'ekyo oli mu mmotoka naye ate okwoyi kilomita ziziwerawo ndowooza 4 eddungu mayinja omusana muyitirivu bantu batambula tewali shelta yonna bagenda ku nsolo Mungu bayali yabakola ati abantu abo beegomba okulabwamu olugendo twogere si Uganda mubuze Sheikh Saibu uno yabadde afiire Bangladesh yagaidi ya Rabbi bw'obeera ebweru oyagala kudda munda bw'odda munda oyagala kudda bweru yabadde wa Bangladesh siyatimiriza ate ne Bangladesh kinkana kyawa kimaka akati obuzibu bugenda okujja endagaano ewedde agende wa Muhammadi balina omuzza abakazi basenguka ekitali mugongo nga tukola endagaano batindigga eggendo balinnya badduka bavira ensi ejjuddemu abakafiri basenguka bagenda wa bw'otuukanga e Makka otunulyanga distance abakazi gye baali batambula olyoka okakasa nti obusiraamu tegwali muzannyo era ffe tuli mu byaffe ekyo Allah kyamuyitirirako n'abakazi basenguse ate bamala okutuuka e Makka okusinziira ku ndagaano tubazzeeyo Allah n'assa etteeka suratul mumtahana al-mumtahana kitegeeza interview suratul mumtahana mulimu etteeka nga interview eyo kitegeeza nti omukazi ali ku interview al-mumtahana kitegeeza omukazi ali ku kigezo ku pepa Allah yagamba mu bufunze tia aya ya 10 ya ayu alladhina amanu abakkiriza injaakum mu'minatun muhajiratin abakazi singa bajja nga basenguse bakkiriza jukira ku ndagaano eri endagaano egamba ki asenguse n'ava e Makka n'agenda e Madiina alina okuzzibwayo endagaano naye ng'ebirowoozo byali ku basajja kakati tulabye gurupu y'abakazi esenguse
nabo tubazzeeyo. Allah n'agamba nti abo beetaaga special information. Egamba singa bakkiriza abakyala bamala ne basenguka famtahinuhunna, musooke mubawe test, mubawe imtihani. Allahu a'lam bi imanihim, Allah yasinga okumanya imaani yaabwe naye tekibagaana kuba testinga nammwe. Fa in alimtumuhunna, singa mukimanyanga mu testi yaabwe ne mukizuula nti mu'minatin, nti abakazi bano mu butuufu baki, fala tarji'uhunna ila al-kuffar, abo tebayingira mu ndagaano yammwe eri, abo mbataddeko special announcement. Wa edda twabanga tulindira bu special announcement nti Amini wetwogerera bamutwala ali Jinja naye atusedda ne Makka. Muli beena mu ntalo nga Allah abawadde ezammwe bagenda kubeera nga bawaleetera special announcement, kajja ne kayingirawo nga sikabadde abatandika okusibira ku ntaabya mwe ne mukola ki musiba. Agamba nti abo abakyala tebajja kuyingira mu ndagaano yammwe. Fala tarji'uhunna ila al-kuffar, abo temubazanga ti la hunna hillun lahum, ti abakyala bano tebakkirizibwa abasajja bali kuba nabo. Wala hum yahilluna lahum, abakazi bano tebali supposed kuba n'abakafiri, n'abakafiri tebali supposed kuba n'abakazi baffe basiraamu. Wa atuhum ma anfaqu, bwe baba balina bye baawa abakazi bali mahale biki mu bibaddize. Mubaddize ki? Oli wajja claiminga mukazi wange yaddukidde ene wammwe ate nga nalina mugula ente 10, mubale ente 10 muzimuddize, haki yaffe sigaleeno. Kati anaabeererawo nga talina musajja nedda. Agambye ate wala junaha alaikum, temwina ttabu an tankihuhunna, mubeewa ekizi ekikawezi okuba kutiibudde. Idha ataitumuhunna ujurahunna, mumala kuba waki gwemu hajjati nasakati. Assalamu alaikum. Oli yakuwasa mmeka nti yampa kibbo kya ntende, nze muwadde 2 tugendeeka n'amahariko gaage 15. Al-Fatiha. Abasiraamu bwabwe yannika tetulimulamu Allah aleka ati kyemwekola. Allahu akbar. Akati government yekola ku nsonga ezo. Bantu ba government batwa Allah kuba abasahaba badduka baavu tebalina kibalina, ate abakazi babaganye bazzaayo, ate batugayo kisooka bali tubawe ebyabwe bantu bawase, ate tubase nga tuwadde amahali. Kakati ogwo mulimu kuba kwa jama ti omukyalo ono yasiramuse, kati nga tugaa nti Haji gundi ti Paulo asiramuse, ti mulimu gwane okumutayirira, okumuwa enkofiira, ekanzu, okumutoza shahadu gw'abasiraamu. Kakati ogwo mulimu gw'abasiraamu. Abasiraamu bange basengukanga banaku oba okutegedde, babadde baddayo ebibanja byabwe babireka, ate babakomezza mukubo bakomyewo. Badde bagenda kulaba ku baana baabwe, badde bagenda kulaba ku bakazi baabwe baaleka, badde bagenda kulaba wali abakazi abaasigala mu Makka, etujja kubiraba. Kale mu bufunze ebintu ebyo bituze tusoma tetujja kubiddamu. Buli tunatuuka ku aya gye bikwatako nga tukugamba bugambi nti ebyo bigwa ku aya eryogijjukira, aya eryogijjukira. Katugenze okulaba nga omubaka pointi zaali 4 zonna ne zituukirizibwa bulungi, naye waagwawo ekizibu ekyavaako ate olutalo luddemu lubaluka. Emyaka 10 oza gyaggwako, sijaggwako. Abakuraisi babyonoona batya? Abakuraisi mu article ze twakola nti ekika ky'Abawarabu kyonna ekyagala okola omukago n'Abasiraamu kyaddembe, ekyagala okola omukago n'Abakuraisi kyaddembe. Etuga waliwo Bani Bakr bakola omukago n'Abakuraisi, Bakhuzaa ne bakola omukago n'abaki. Wayitawo ebbanga nno siddene, njagala mwetegereze omukago ogwo gwe gugenda okuvaako ate olutalo. Banu Bakari bakoze omukago naki? Buli gw'otta naye omukago, ekirungi n'ekibi byonna mu byetikka ki? Kakati waliwo obuzibu. Bani Bakari ne Khuzaa
balina obukukuzi bwabwe obwedda nga tebannaba kuyingira miki mikago bugenda okukomawo nga tebamaze okuyingira ki mukago Banu Bakari ne bagenda bazinda bakuza ne babatta olutta luzibu babasanga mu kitundu ekirimu amazzi manya Abarabu balwaniranga nnyo amazzi mu kitundu bakiyita alwatira kati bakuza abaali bali ku kitundu ekyo waliwo amazzi baali balunzi nga bwe babalaalo batambula banoonya mazzi naki n'omuddo kati amazzi ago gabalwanaganyanga kakati bano ne bagenda batta bannaabwe okutta okuyitirivu ne bagamba nti mutuufu batusse nnyo ne badduka bakuza bagende ku mukago gwabwe Madiina ti ya Rasulallah twatta nammwe omukago ng'ekiriba kigudde ku mmwe kiriba kigudde ku ffe naye abasajja endagaano gye twakola bagikoze eki endagaano yali buli ayagala adde ku saidi ffe twadda wammwe tusaba mutuyambe naye kye batukoze tekikola ki n'abagaa nti weesirikire tujja mu Makka tugenda kukola ki nabbi n'ategeka olutalo lwe nga lwakyama nnyo ne basahaba ne bakazi be nga tebalumanyi balumanya leeti nga lwengedde era mu kulumanya mu bwangu sahabi omu gwe twalabye Hatib ibn Abi Balta'a awandiika ebbaluwa mangu nnyo agiwandiikira Abakuraishi bassebo mu nsonyi obudde bubadde bufunda naye budde bunno mubaka ayingira mwetegeke Jibril abiyingiramu ajja eri omubaka amugamba waliwo omumwe Sseruganda awandiise ebbaluwa n'agiwa omukazi agende nayo abagulize ku b'e Makka nga tubali twagala kubagwako buki sahabi nabbi n'alagira al-Miqdad n'alagira ne Ali bavubuka ne balinnya ensolo n'abagamba mujja kumusanga mu katundu akayitibwa kabidemu erinnya bwekati bakayita mujja kumusangaawo omukyala ne bavuga era mu katundu ako we baasibira ne basangawo omukyala ne bamugamba mukyala gwe salaamu alaykum salaamu warahmatullahi wabarakatu twagala bbaluwa gy'olina nti sibangako na bbaluwa nti wallahi nabbi yatutumye oba ogireeta oba tukwambula ne bweneeba mmengo nabbi tayinza tulimba omukazi yagenda okulaba ebintu bifuuse bizibu n'abagamba musooke mu nviiri neyetegulategula kadde ebbali n'asumulula ebituttwa by'enviiri bye n'ajjamu ki ebbaluwa basahaba ne bavuga ne bagifuwalira nabbi esoma etya min Hatib ibn Abi Balta'a ila Quraish baga nti Umaru n'agaa nti oyo mumumpe munanfuusi atuliddemu olukwe nabbi yamutaasa nti omusajja oyo mwesonyiwe tomwogerako nti munanfuusi ne bamugaa nti Hatib kiki ekyakuleetedde ekyo n'agaa ya Rasulallah nze ndi musiraamu sivanga mu busiraamu era saakikoze lwa bunnanfuusi wabula siri mutu kati nga bw'onoogamba siri mu Kuraishi naye Abakuraishi nabajjamu kumpi n'embeera nga wa mubo nga bw'omuntu onaagamba mune siri bw'embalala naye nkulidde mu mbalala nayagadde abantu bali mbabagulizeeko basobole okunkuumira abantu bange otherwise mwe mwina abantu bamwe ababakuuma naye abange baali basenga biki yange bwentu ekintu bwe kyanjidde bwe nakibaze Umaru bw'amusaba omutta omubaka n'amugamba nti oyo tojja kumusobola kumutta era si munnanfuusi nti yaliko ebbadiri abantu b'ebbadiri Allah yabassaako ki okusaasirako n'abagamba mwekolere bye mwagala abantu b'ebbadiri yabasonyiwa Allah yabasonyiwa Umaru n'akkakkana ne sahaba n'atukula nga yennyonnyoddeko siyakikoze mu bubi yadde anoonya defensi y'abantu be kubanga abantu be beewogomye mu bantu be Makka eyo siteepu neggwa olutalo nabbi n'aluseetinga tujja kululaba insha Allah lutuuka lutya okuyingira ate Makka ng'endagaano tekoze eki emyaka tegikoze eki abaani abaamenya endagaano ab'omukago bajja ne badduka ne bajja omubaka jangu otutaazi nabbi agenda okutaasa ab'emikago awo we twafuna fatihu ki okununula ate Makka obuto tugenda okugiyingira mu ngeri y'emirembe obudde bweddeyo subhanaka allahumma wa bihamdik